Mukama yeebazibwe nnyo, mbalamusizzaako mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, Omwana wa Katonda omulamu. Leonard Lwanyaga, nze akubuuzaako, osiibye otya, wasuze otya yenna ali eyo Omwana wa Katonda naawe atannaba kulokoka? Nkusabidde okkirize Mukama waffe Yesu olokoke ogende mu ggulu. Amiina. Lunaku olwaleero Mukama tumwebaza, atusobozesezza natw'okudda okwogerako gye muli abaana ba Katonda. Kya muwendo nnyo nze okujja ne ngabana ekigambo kya Katonda nammwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Si lwakuba nze nsinga okumanya nammwe gye muli eyo, abalina kye mumanyi nammwe gye muli eyo, abatusinga n'okumanya bino bye twogera, naye tukkiriza Katonda nti ffenna Mukama yatuwa omukisa okubeera nga tugabana ekigambo kye, okusobola okubeera nga tuyiga nga tweyongerayongerayo okulaba nga tuzimba obwakabaka bwa Katonda. Gwe alina ky'amanyi kisomesa omulala, nange kye mmanyi nkisomesa omulala, tuzimbe omubiri gwa Kristo tusobole okutwala abangi nnyo mu ggulu. Ensi ne sitaani alwana okulaba ng'atwala bangi mu geyena, naye naffe tulina omulimu munene okulaba nga tuwalula bangi nnyo nnyo, okulaba nga tubatwala mu bwakabaka bwa Katonda. Eyo ya assignment Katonda gye yatuwa, tusobole okubeera nga tuwalula abantu bwebatwala mu bwakabaka bwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Buli azaalwa ku nsi, buli lw'ozaalibwa, ya assignment ekuweebwa. Mukama atuwa ekisa oba Mukama atuwa omukisa okubeera nga tujja ku nsi okwexperiensi nga obulamu, naye ate ne tuweebwa n'omulimu ogw'okukola nga tuzze wano. Bw'ono ogenda mu kitabo kya Mubuulizi essuula 12 olunyi lw'omusanvu, ojja kukiraba kye njogerako nti twava mu ggulu ne tujja wano, ate era tujja kuddayo. N'olwekyo ekyatuleeta gwe mulimu ogwo, oba ya assignment eyo Katonda gy'atuwa okubeera nga tutuusa. Bwe tumala okugiggusa, then waliyo olunaku olw'okumusisinkana mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Olwaleero katutunuulire ku kigambo ky'ekibi ekitasonyiikika. Katonda yali akisonyiyekaani mu linnya lya Mukama waffe Yesu? Mukama alina omuntu yenna gwe yali asonyiye ku kibi kino ekitasonyiikika? Katutwetegereze mu kitabo kya Matayo essuula 12 n'olunyiri olwa 3:1-3. Bayibuli egamba bw'eti, Matayo 12:3-3. Bayibuli etugamba bw'eti, kyenva mbagamba nti abantu balisonyiibwa buli kibi n'ekyokuvvoola, naye okuvvoola Omwoyo Omutukuvu tekulisonyiikika. Buli muntu alivvoola Omwana w'Omuntu alisonyiibwa, naye buli muntu alivvoola Omwoyo Omutukuvu talisonyiibwa, newankubadde mu mirembe gya kaakano, newankubadde mu mirembe egigenda okujja. Mukama yeebazibwe. The unforgivable sin, ekibi ekitasonyiikika kye kiriwa. Okuvvoola Omwoyo Omutukuvu kitegeeza ki? Okuvvoola Omwoyo Omutukuvu ye muntu okwagala okwegeraageranya ne Katonda, oba okwagala okutuula Katonda w'atuula, oba okuddira ekitiibwa kya Katonda n'ayagala akyambale ye. Linnya lya Mukama lyebazibwe. Njagala atulabe omu eyasookera ddala okukikola yali Lusifa, era teyafuna bbanga lya kusonyiibwa n'akasukibwa mu bunnya obutakoma. Mu kitabo kya Isaaya essuula 14 n'olunyi lw'12 mpaka ku lunyiriri lw'15, Bayibuli egamba bw'eti, Isaaya 14 lunyiriri lw'12 mpaka ku lunyiriri lw'15, Bayibuli egamba bw'eti, ng'ogudde okuva mu ggulu ggwe emmunyeenye ey'enkya, omwana w'enkya ng'otemeddwa okutuuka ku ttaka, ggwe eyamegganga amawanga,
n'oyogera mu mutima gwo nti ndiri nnya muggulu ndigulumiza entebe yange okusinga emmunyeenye za Katonda. Era ndituula ku lusozi olw'ekibiina ku njuyi ez'enkomerero ez'obukiika obwa kkono. Ndiri nnyo okusinga ebire we bikoma. Ndifaanana ng'oyo ali waggulu ennyo. Kati ono Lucifer yali agezaako okwagala okuddira ekitiibwa kya Katonda akituulemu. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Bw'agezaako okwagala okutuula mu ntebe ya Katonda teyasobola kusonyiyibwa. Ekibi kye yakola kyali kive okwegeraageranya ku Katonda kubanga tewali muntu asobola kwegeraageranya ku Katonda. Obunene bwa Katonda, obusobozi bwa Katonda, tewaliiyo muntu ku nsi kabe malayika asobola kubwenkanankana. Mukama yebazibwe. Kakati Lucifer kino kye yakola n'akasukibwa. Amina. Bwono genda mu kitabo ky'okubikkulirwa essuula y'12 n'olunyiriri olw'omusanvu mpaka ku lunyiriri olw'omwenda. Yakasukibwa olutalo lwabalukawo mu ggulu ne watabaawo bbanga lye lyakuddamu kubeera mu ggulu n'agobebwayo. Erinnya lya Mukama lyebazibwe nnyo. Lucifer teyaweebwa bbanga lyakwenenya kubanga ekibi kye yakola oba ekivve kye yakola kyali kinene nnyo nga tekimuweesa bbanga lyakwenenya n'akasukibwa. Naye njagala nkulage engeri Katonda gye yayagalamu omuntu okusinga ekintu kyonna, engeri Katonda gye yayagalamu omuntu okusukkirira ne kuba malayika. Mukama yebazibwe. Omuntu omulala eyakikola, yali musajja wa Katonda ayitibwa Musa. Musa mu kitabo ky'okuva okubala, kitabo ky'okubala essuula ya 20 olunyiriri olw'omusanvu mpaka 12. Amina. Musa yakola ekintu kye kimu. Njagala okwate peni n'olupapula oba osomeyo. Musa yakola ekintu kye kimu. Musa bw'akikola n'agamba abaana ba Isirayiri, Katonda ng'amaze omugamba nti genda okole bw'oti ne bw'oti neefunire ekitiibwa eri abantu. Abaana ba Isirayiri nga basaba amazzi, Mukama agenda kubakolera ekyamagero bajjira amazzi mu lwazi. Musa bwe yagenda n'Alooni bo basaayo mannya gaabwe ne bagamba nti mukkiriza nti tusobola obbajjira amazzi muno mu lwazi. Njagala owulire statement ya Musa gye yakola eyo. Mukkiriza nti tusobola obbajjira amazzi mu lwazi luno mwe baani? Kakati Musa ne yeddira ne yenkanankana ne Katonda. Erinnya lya Mukama lyebazibwe, ndowooza tutegeerekeka. Ne yenkanankana ne Katonda Musa n'ayagala ekitiibwa kya Katonda akigabane naye. Kyali kive nnyo, kyali kibi nnyo. Njagala owulire Mukama bwe yamuddamu. Ekitabo ky'okubala essuula ya 20 n'olunyiriri olw'ekkumi abiri musanvu mpaka 12 lugamba bwe ruti. Okubala 2:7-12 katusomeyo. Bayibuli egamba etya? Bayibuli egamba nti Mukama n'agamba Musa nti ddira omuggo ogwo okuŋŋaanye ekibiina gwe ne Alooni muganda wo mugambire olwazi mu maaso gaabwe luleete amazzi gaalwo. Ono bajjira amazzi mu lwazi bw'otyo bw'onoonywesa ekibiina n'ekisibo kyabwe. Musa n'addira omuggo ng'agujja mu maaso ga Mukama nga bwe yamulagira. Musa ne Alooni ne bakuŋŋaanyiza ekibiina mu maaso g'olwazi n'abagamba nti muwulire nnommwe abajeemu.
fetuna abajira amazi mulwazi ulira mulwazi muno ulira Musa bwagamba akunganya ekibiina agamba bana ba Isirayiri nti mukkiriza nti tuna abajira amazzi mulwazi muno okawulidde naye yeetaddeko yeewadde ekitiibwa kya Katonda naye akigabaneko. Bayibuli egamba mu Isaya nti ekitiibwa kyange sirikiwa mulala. Ndowooza okiwulidde. Kakati wulira Musa. Musa n'ayimusa omukono gwe n'akuba olwazi n'omuggo n'omuggo gw'emirundi ebiri. Amazzi mangi ne gavaamu ekibiina ne banywa n'ebisibo. Njagala wulira olw'ekkumi n'ebbiri ng'amaze okukola ekintu ekyo. Bayibuli egamba nti Mukama n'agamba Musa ne Aaroni nti kubanga temunzikiriza okuntukuza mu maaso g'abaana ba Isirayiri kyemuliva mulema okuyingiza ekibiina kino mu nsi gye mbawadde. Bw'atyo Katonda n'asunguwalira Musa olw'ekikolwa kye yakola okwagala okwambala ekitiibwa kye. Kakati njagala twekkaanye wano. Mukama bw'asunguwalira Musa, Musa kye yakola okwambala ekitiibwa kye, ne Lusifa kye yakola okwagala okwambala ekitiibwa kye okutuula mu ntebe ye. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Kakati Lusifa bw'abanga teyasonyiibwa, katutunuulire Musa byaggwa bitya. Yenno Musa bw'ogenda mu kitabo kya ekyamateeka essuula ey'34 yonna njagala ogisome otegeere kye nkugamba, yonna gisome. Bayibuli egamba nti Mukama n'akwata Musa n'amuyimiriza ku lusozi n'amutunuuliza ensi yonna n'amugamba nti eyo y'ensi gye nalayirira bajjajjammwe Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo okugirya. Njikulengezza naye gwe togenda kugendayo. Bino byonna Katonda abyogera nga asinziira ku kikolwa Musa kye yakola. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Era Bayibuli egamba. Amina. Kakati njagala twetegereze bulungi wano. Mukama akwata Musa amutwala ku lusozi amulaga ensi yonna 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 gye yalayirira bajjajjaabwe okugirya n'amugamba tujja kutuukayo. Kakati Katonda bw'abanga Lusifa kye yakola ne Musa kye yakola okwagala okuyimirira mu kitiibwa kye, amiina Mukama yebazibwe, ogwa Lusifa gwasalwa kyaggweerawo ekikye agobwa, ne Musa n'ogugwe gulinga ogwasalwa naye Katonda n'asaasira Musa. Linnya lya Mukama lyebazibwe. Njagala tulabe yamusaasira atya. Bayibuli egamba nti omuddu wa Mukama Musa n'afiira. Katusomeyo ekyamateeka essuula ya 34 n'olunyiriri lugenda kubeera lwa n'olunyiriri lugenda kakatandikira ku lwokuna. Mukama n'amugamba nti eyo y'ensi gye nalayirira Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo nga njogera nti ndigiwa ezzadde lyo, nkugirengezezza n'amaaso go naye tolisomoka kugendayo. Awo Musa omuddu wa Mukama n'afiira eyo mu nsi ya Mowaabu ng'ekigambo kya Mukama bwe kyali. N'amuziika mu kiwonvu mu nsi ya Mowaabu awoolekebwa e Besusupyoli. Naye tewali muntu amanyi amalaalo ge ne leero. Njagala owulirize bulungi wano twetegerezeewo bulungi. Abantu abamu babadde tebakimanyi oba naawampuliriza oba ndaba nti Musa Katonda yatwala mutwale. Mukama yebazibwe.
Musa Katonda yatwala mutwale. Teri yalaba ku mulambo gwe, teri yalaba malaalo ge. Bayibuli egamba nti abaana ba Isirayiri baakungubagira Musa okumala ennaku asatu, naye nga ne kye bakungubagira tebakiraba ate tebamanyi we kiri. Amiina. Tebaalaba ku malaalo, tebaalaba ku mulambo gwe. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Kitegeeza ki? Katonda yatwala Musa butwazi. Yamusaasira busaasizi. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Njagala ogende mu kitabo kya Yuda essuula esooka olunnya olw'omwenda. Wano nno waatabula bangi era abasinga tebamanyi lunyiriri luno kye lutegeeza. Naye njagala Mukama atuyambe tusobole ffenna okulutegeera mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Yuda 1:9 Bayibuli egamba nti naye Mikayiri na malayika omukulu bwe yayomba ne sitaani n'ayogera naye olw'omubiri gwa Musa teyayaŋŋanga kumuleetako musango gwa kuvuma, naye yagamba nti Mukama akunenye. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Sitaani lwaki yali akleyininga omulambo gwa Musa? Nkuzaayo, Musa ekibi kye yakola kyali kyenkanankana n'ekya Lusifa. Kati Lusifa ayomba, agamba nti ekibi kye nakola gwansalirwa era ndi wakufa. Lwaki noona ate ndabanga mmwe abamutwala mu bulamu? Lwaki tazze newange kubanga twakola ekibi kye kimu kifaanagana? N'olwekyo y'ensonga lwaki sitaani yakayanira omulambo gwa Musa. Katonda yatwala Musa nga mulamu. Mukama yeebazibwe nnyo. Amiina. Musa yasonyiibwa Katonda n'aweebwa ekirabo eky'obulamu obugenda okujja, wadde ng'ensi ya Kanani yamugaanibwa okugiyingira, naye Mukama n'amusaasira. Njagala tulabe obujulizi buno. Yesu Kristo bw'amala okujja atambula n'abayigirizwa bwe, bagenda ku lusozi. Mu kugenda ku lusozi, abantu babiri abaabalabikira baali babiri, Eriya ne Musa. Njagala ogende mu kitabo kya Matayo sura 17 tandikirawo mpaka ku lunyo lw'okusatu. Bayibuli egamba nti awo katusomeyo Matayo essuula ey'ekkumi n'omusanvu lunyo olusooka mpaka ku lunyiriri olw'okusatu. Bayibuli egamba bw'eti nti ennaku omukaaga bwe zaayitawo, Yesu n'atwala Peetero ne Yakobo ne Yokaana muganda we n'abalinyisa ku lusozi oluwanvu bokka, n'afuusibwa mu maaso gaabwe, amaaso ge ne gamasamasanga enjuba, ebyambalo bye ne bitukula ng'omusana. Laba, Musa ne Eriya ne babalabikira. Uliriza, Musa ne Eriya ne babalabikira. Wano abantu ababiri bano abajja bafaanaganya kye tuyita prophetic similarities. Eriya yatwalibwa mulamu ne Musa atwalibwa mulamu. Musa ky'owulira nti nno Mukama n'amuziika, okuziika kwa Katonda kwe kukutwala ng'oli mulamu. Erinnya lya Mukama lyebazibwe nnyo. Kubanga era tewali yalaba ku mulambo gwe newankubadde amalaalo ge. Mukama yeebazibwe. Wano bajja babiri, bombi baagenda balamba. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Ekyo ne kikuzzayo nti bano baali bafaanaganye ŋŋenda era baalina okufaanaganya n'enkomawo ey'okulabikira Mukama waffe Yesu Kristo. Kale n'olwekyo njagala twetegereze bulungi nnyo ekigambo kya Katonda, ate oboolyawo tubeere nga tumanya ebintu bingi nnyo ebyama by'Obwakabaka. Erinnya lya Mukama lyebazibwe nnyo. Amiina. Kakati tumaze okwetegereza Musa, ekibi ekitasonyiikika kyekyo kwe kwagala okutuula mu ntebe ya Katonda. Ne bw'ovuma Yesu n'omujerega nga bw'oyagala, enkeera asobola okusonyiwa. Naye ate okwagala okuddira ogwo otuule mu ntebe ya Katonda, ekyo si kyakusonyiibwa.
twebaza Katonda olw'ekisa kye ekingi nti waliyo omuntu gwe yakisonyiwa nga ye Musa mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mukama abampeera omukisa olw'ebigambo ebyo, tujja kwongerezaako olunaku oluddako. Mukama abawe omukisa. Patmos Revelation YouTube channel, genda osubscribing. Enjiri nyingi efaananako bw'eti ekyajja mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amina. Facebook channel Patmos Revelation. Kama akuwa omukisa. Amina.